nti okusinza ku biva ku mukutu omukyala senior council Karua minisita ow'essiga eddamuzi mu Kenya ate ng'ono y'omu ku beegwanyiza entebe ey'obukulembeze bw'eggwanga erya Kenya omu ku bagenda okujja okuvuganya obubaka obuva ku mukutu ogwa CDF General Muhoozi Kainerugaba bugamba do not blame my great father for this decision nti temunenye taata naggwano good olw'okusalawo kuno I deported her myself. She is no longer allowed in our country. Talidda. Era omukutu ogw'amawulire Kenya ne gwanguwa mangu okulikuba ne kulifunzafunza eggulire nti Martha Karua banned from Uganda. Bamuweza obutaddamu kulabikako mu ggwanga lyattu erya Uganda. Nagambe Seega yagira kale emmotoka zino ezireeta karoti ezireeta sukuma wiiki. Kati ate olw'okuwolereza Dr. Kiza Byesigye yandimuwolereza ng'ali mu bimotoka by'ogamba ebya karoti. Anti okuyingira bwe bwali obuzibu. Ate ng'alina ebisaanyizo ssebo ate kati kyabajjayo ebikubasi biki by'otandika. Ebya Tanzania era bwe bityo bwe byali ebya Ttundu Lissu. Kyalibadde kimuwa kyakuyiga. Omukulu Erias Lukwago akomezebwawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi wa 3 omwezi guno kyokka ne Dr. Kiza Byesigye Obedi Lutale n'omukeru kapiteeni Ola bakomezebwawo ng'ennaku z'omwezi wa 3 omwezi guno. Awo njagala